Kawagga yali musi abatya. Nze ndi musajja mulwanyi. Era nkubaganya abalwanyi ab'enjawulo. Oba genze ku TikTok ya Musisi Breaker Breaker. Fight wezirize nkubaganye n'abasajja. Naye Kawagga yavaayo n'azola eyambu biki. Nemuga Kawagga oba osobola tusegeke fight. Tukubagane tulabani asinza ki. Ani asinza omuntu omunene. Gugwe gwe mugumu oba ogwange. Oyo Breaker Breaker talina kyasobola kungamba tansobola. Atenze nkuwenja ne muto enja kusanga yo Breaker Breaker. Kyoba omanya abampise Coach Kawagga bamweyana. Ontegera bulungi. Soka kati wababa doga mancho nonya. Nze kuyiga buyizi kuyiga ngamusu. Oshegera. Kawagga, Kawagga nero hachito jano nonya ako. Wabo ya gara mkusonyiwe. Kwa ya tani soku nsindikilo wala woku kampasi. Bunsindikila message mbuva kukochi wa febichi. Musonyiwe. Ane sigenda kusonyiwa musajuyo. Mpaka ngamukubie mkubwa ino mtu omu nini. Siakala nyoku wa kukwogera buwogezi. Njagala nyoko ze sebi korwa. Katibeda mwete futepuwe mkusanga onange na kunu ulabunwe. Nze siri wabuli jo. Simu manyi simula banga nako live. Nye njagala mulabe ko. Wai na mulabi lako simanyi bambi. Aenza no kuduka. Eka ya nzigula kwa lutaro. Nze ni trainer siri amacha. Uchegira. Ya nzigula kwa lutaro aliku TikTok ye fumba fumba. Nze ndi coach simu. Oina kunebu zako buwebu uza. Sosi kwa gala kufightinga nange. Uchegira tanu. Nenga ze Musisi Breaker Breaker nobody say. Nze nkubira ddala manda ze champion mu kickboxing. Bampise Coach Kawagga bamweya na toli nacho ngamba maze mu training emyaka abiri. Oyinza okuwona na myaka nga abiri muna. Muganda wange ntunulira maso bulungi. Oyinza okuba obadonda abango ndabira wala ne kati basembeza ku kamera. Tunulira maso bulungi tano. Tano nkugamba bino ebigambo. Ne bona ja nofukamira nino kukubamu. Nga otwanyi tuwe chivubu katitani somuwa gawaga. Oinabu fight bubili, nalwana fight kumina. Saluzi nga munemu, nakola budulobu satu. Simanyi mvubu kagwe chii, oba ulinawe chichamu kumutwe. Bujewe fumbambo nonya, za kunonya. Breaker Breaker ya kunonya kati, nino kukubamu. Nize wendi kubabu togu angesitia kako kuluwana. Oyo Breaker Breaker sana mukole ya training. Training ya Breaker Breaker na jikola chenda mwe vili. Montegeni.